muri bulungi nyo muri mutyanze gende nange ndi bulungi ya kitalo nyo kitalo dala Counsel Wameli yafudde bambi atuyamba yatutasa nyo wetwali ekitali omusajja oyo ngatatira kuwaunga bera unga bimukwato kuwa bamu wabutwa yo gai kyali wa fubamu wabutwa era bwe bwamuse agezisa ako kulwana neche kirwadde ekyo butwa na mutwala mu America amauli amalwaliro ge Uganda go gagana na mudusa mu America amujanja bako na awo na muko na ako mao na representing ako na ye bambi Mungu bwatu bwagese na mtu jja kumaso aliye chitaliye yonga ye ko musajja ye kabwa gwensu gwenni namwe subi rango bambuza ni roya wonga ani kanso ngamba gamba Wameli Anthony Wameli ngani na balo ya basatu Wameli Katana ne Shami Malende ya abo ze mundu zange banange ne bambi kufiridwa nyo mkanda wange nsubidwa nyo Si changu banange si changu kyakukkiriza nze gw'olaba n'ebigambo bana esirina kugi mazima era ntusa okusasira ku nyumba yaabwe y'omugenzi era mbadde nsaba n'okumwemba mwena mubeereyo mwena buli mwana eyaliko ekitalya gwe basiba wetwali fenna mbadde mbasaba live eno buli agira bagisharingeke solo okubatuuka ku mwena chiba kakatako banange mbasaba mumbererewo kubanze siriwo nandi baddewo nenzika naye munange ndi wala so mbadde nsaba mumbererewo birange nda kwatagana kone bafutsoja abamu beko kyenkolawo ngazo omuntu ongere emu obendala nensaba mumbererewo mwena mugende muzike okuzika kuba kutusa ya mugende tugende fenanga timu bade sijja kubeerawo ne mu moyo nja kubeerawo ya tugende fena banaye mbasaba mwena buli mwana yali ke kitalya mwena amanyi Counsel Wameli Anthony tugende tumuwerekere mu bitibwa tusime ebikolwa byo nabi abadde akola services zonna zaweereza byo naje tulifa abamutegeera tumwerekere mbitibwa tuongere n'okumusabira mukama amusasire byamusobako ya akati mu bufu bwe bumu era n'ennyongera okusasira akakiiko konna secretariat yonna nyongero basasira bambi okuvirwako empaji ruwaga omusajja wa amanyi nyoyo bana ya so nechirala kanso Shami Malende na tegedde konti mulwadde bambi kibi nyonyo era bana isimanyi akatuwa katambula baganda bange banange bakulu bange mwena bali ku secretariat mwena baganda bange mwena ba foot soldier mwena ngo chali mu Uganda mbadde mbasaba mwebelele mu nnyo bana ba mama boba to nafuna busobozi busobola kuvira kisajje ekyo kisajja ki mu 7 emweta so ati ne group ye kati sauza kakati ye nga ye mu 7 chemba mwino manya tachatuma ye yasirika kuba yabesonyiwa amaize tumwagala kati ya tuweso nyiwa chemba bulida mazima wabula kati ba agent bano ba broker aba betulabye obukulu kati bebali kukutugumbula omukwe bali ku bulichimu bulichimu ekifa kuba na Uganda HB beba kirimu mbabuli ya mazima Jamusubira kati Museveni akyakola ekintu kyonna ekitisa mugwanga ye kati wali nga kifana nyinti ye president ye president gw'abantu simanyi mu abantu mwenga mwe gwe mulemezzaako wa mulemezzaako zisijja bagamba nti bukiyo kati mwe mulemezzaako okitegedde kyo kifananyi image nti ali awo ali presentinga bwati yakutte na mulondo na yebano muhozi
kanye rugaba ne timu yo amisti gundu maba sinzo kulembera kati mifuye jonna kati jigera mu Uganda kutaba na Uganda naye ateze nandirowozesa ngaba tegera bwe mama agala okulongosa ebibi byonna byonna byachita mu byali akoze okuze mitima jaba na Uganda ati simandigezesa ko nemukola ke bintu ati stibi ebijjawo obuswavu nemutagenda mwenye rolulio osegede rolulio nitubanga lunalona lweru toirwa temutulaga nyate nti mwenna mwenye rolulio rwasala ati simugezeko kole ebintu ati stibi ewunyisaba na Uganda ngabya ukana kubyachita mu for example okutaba na bali makomera masibiro bwerere nogera ku macho muwagizo bwagizo nomutaka ko treason osegera muswaza muswaza osegera muswaza go gamers nenga mwemuli mugamba mwagala kujja mfuge bana Uganda sime mwagala chusa Uganda kati ebiga mugera byachi kyobola baba ita batami ivunga munyiga osegera so baganda bange mbasaba busabi ate jose you kulabira neo nao chili ok baganda bange chemba saba mubereyo mukuzika mwenna tupresentinge tubereyo tugumye mama tugumye tata tugumye family yomugenzi mubulunji ekirala kangenda ku point enkuru ngenkuru esoka njivuddeko nendale enkuru bakutetawa muhozi nakabinjako muhozi waumula maje na ya maje iso ebe bitongole byo nabyo kubanga oli kunti ko oli simanyi yani oli jeno ochegera osobola kuwa order go ahead of ways of forces and singe zili maje luachi tolagira neba tawana neba nemo ebikole byo kuwamba wamba abantu nebirekera mugwanga ato buzibu neba wosa maje mukoti ya maji atina wake nyini gwe ye ita jeno ina five star nao jewa solo kuwa ze samu kati gwe kwa maka fana nyingo tude nange mukoti ye muze civili yani chiti wa chime ila ruda wa obo umwana gwe muku hata avuga boda ye na otula ne mukoti ye muku city ye muku chukula mwewebu ula mwenaji gwanga marimala mwensa koti za mwetezili na makulu kuka mwena mwri yao mukolaga dibenga liye usegera temuina respect nti kati jemuwa maje kakati ino koti ya maje osegede mbozi ngoli mumusanze nechintu chone chikwata waku maje nge mundu nge chambaro au chiba fair no manyati nono abadde bwati ne bwati osegede nebi singabi nabi na mugunje wabi gunje kakati temucha inana mtu kwenye nisa leta ne mugamba ono tuwa mkute nebi ambaro ya maje wabi mundu ya maje jine tukiriza neda kwa mbulichimucha abulimba Wala musoro sanzi. Inze just comedian omulimu gwa kwata microphone just kusanyisa abantu ne muntu simba yo mwankute na masasa mwankwata na masasa ane mukavule. Ne mudira ko nomulala. Nabala. Nabana abo bwala kati tulino manyira from it Olivia. Ari chigo amazemi yake ebiri mukazi watu. Aina familia aina abana alabirira akola bulichimu. Nena yemu amutekayo. Sige na ye yali ayekera gwanga okuwagira obuwagiza omuntu period chokacha just chokaje cha mutekisa emyaka ebiri muswala muhozi nkusaba soko kiriyali ngeko kulinya lya kitawo kola koko ku bintu at least ngabe byawuka ku bya kitawo osegera ozeko at least ku mitima gy'abantu abamu kula koko kumintunga bibi ya iwunyisa bagendo kula bangaba na bali echitali ya baba tadde haba na bali echigwa ba political prison na baba tadde oshulila koti ya mwea ya maje ya machi nino muta nisojuwe chitibwa umutu wata ina jigenda mu ajigenda ba inakuwa muna maje umanga mkutene bintu ya maje oshigena koti izabuli jozi demu zikolebu ganda koti